ebyaffe bitaakwatagana bireme kubeera mu future ya mwana waffe. Walaba mwana ng'alina w'atuuse ng'avaayo. Nange njagala ku shares. Kati maama wa Felister nze njagala kumujjukiza. Simanyi oba omwana akola oba takola. Naye omwana oyo tannatuuka myaka gikola sente. Yeah. Naye awiva maaki okukuuma enkolagana ne image y'omwana, olina okukkiriza ennyo wabeerewo enkwatagana. Wabeerewo ekifaananyi ekitambula. Anyway, mujja kwonoona kaliya y'omwana abeere nga tainspiring. Batadde ensonga za famire mu talenti y'omwana. Ensonga za famire tezigwa. Kyakituufu. Tezigwa! Katika mubuze taata wa Felister. Omukazi oyo ddala maama wa Felister bw'aba mufumbo. Gw'oyinza ogenda n'omulabira mu maka g'omusajja. Taata wa Felister mufumbo. Kati kiki nnonyi kindeeta ewuwe? Alabileko eri omwana. Mukyala yagenda, mukyala musindikira omwana we. Nedda ssebo. Agamba kiki? Kenza ayinza okutugamba nti neema agenda alabira omwana ewuwe musajja omufumbo. Gambo nuwa teri agamba towe ya abantu mwena abebusika njagala okubategeeza nze misa akisema kula wano ngenda kuzo mwezi mwenda tuli fenao mu club 791 tugenda kubera fenao nga tukubendo ngo paka budde kumacha sagala muri musigaleyo omutwalo gumugumu nga tudigida mukulika omugalo ali oli kumukutu gwa Uganda byogere yonaje sinzino kubatengo tulaba we banyoyi bali ddala. Tuchagera mbasa of course episode ya kubiri mugeza kwa kuwata tematime nsongezi vade mweno week ni kawini kayanja wiki ya katandika nenga tira kuwata inga tutamla na emu week ulina kuluwa kubiri netugeza kwa kuwata inga tutamla mpola mpola nyo ilo kujukiza bivu gani kitojera vila bivu gani karache yete producting kujukiza shikami kakoma kujukiza club 7-1 saidi zebu sikao kujukiza kawini kayanja kujukiza show ya ku South Africa ina kuzumweza habili musambo ngomulana Lydia Jasmine waji yao nuruwe songe ibisiga doja songe kupate mgovida bawa sinsi mpula mpula angabita ambula. Calvin. Yes sir. Tuza tufune songa eza family nga za ukana nga ziri mwa abana na dala abana bali na talenti. Mbole yao netuwe sanga nga either mwana watafirwa HTV chaba biliba na bombili ya batata wa mama chigenda ni chifira lidala completely. Yatanika batu niya butu nulizi kweba tingaba na chigwanyizi. Tuwaenda kwa kusikando ya Fresh Kid ni tatawe mutabazi ni mama we. Yo mama naregeza na ivamu mangu katuna na yamba tata nasigaza omwana era ya chamu na butu na unu mwana agenda na kwesi mawa kusomero Games Prefect. Right now insonge ya sadjuse ni ya tata Fresh Kid. Ni mama ala Felister ni mama wa Felister. Mama wa Felister agamba tata wa Felister amumye omwana first of all ekyokubiri ayagala ko ku 20% sente bakola nyingi nye bivulu bibakola so kwatenga afuna ku sente ekyokusatu ti omwana amukuziza nga tayina mpisa wadde nti omwana amubogolera amvuma. Wetuda tata wa Fresh Kid tata wa Felister agamba nti mama wa musabira omwana wagendera 20% jyasaba omwana Felister takolanga ya de 10 lockdown ile yo nyafuna mitwalo mutwalo bwe afuna kitegeza 20% jyabasaba tabitegera tata wa Felister agamba nti mama we mama wa omwana amuvuma avuma omukyala namulengeza rather avuma omwami namulengeza namuteeka bwati. Tuga tunulira ensonga eno za kisajja kikulu. Saidi eno wetu tunulira wetu ti fena tuli basajja. Naye nze ngaze ngenda kubera nyuto gwosalewo coding ngeri gyogeza kukwata engula abalenge gyo badola linga gyo badola bange ensonga z'abana. Bango tunulide tata yogere ebi nona yogere ebi. Naye oboli awo genda okwesanga saidi yo mukyala ate yewe wanyo enkizo okuwulirwako. Lwaki kiba bwe kityo? Actually nze nja kugamba bwenti. Ban muna nsonyo kuleta kino mu media. Netuba nnyo twagale twagala nnyo tuba advising ku reality. Yes. Wana bakyala abo balaba. Naddala nga akirabye nti ebiseera bisinga oba ne mulemagana. Ne mutakwatagana.
Bachala banja basuli daba abana basajja. Eh. Ochulya bunjo. Nasala ono okuddamu okumugoberera naba ngatakoze echi, tamugoberera. Tamulondola takola chi. Kati bwalabo omwana nga alina watuuse. Ate kino kiri nnyo ku bachala. Bwalabo omwana nga alina watuuse nga avayo. Nange njagala ku shares. Kati mama wa Felister njagala kumujukiza. Simanyi obo omwana ko akolo batakola. Naye omwana oyo tanatuuka miaka gikola sente. Yeah. Oye mwana akyali maina. Akyali nokwatibwa ngo omwana. Eri abazadde bombi. Aweva machi, bwe mba mulina mu complaints zammwe. Bwe mba mwagala image entuufu ey'omwana wammwe. Mutulenga abazadde. Mbajukiza nnyo, si mwe mwekka abalina abaana. Oba abalina omwana nga temukwatagana. Okigedde obanga mwayawukana. Yeah. Nze Kayanja omwana wange omukulu namuzaala mu mukyala ne tetwasobola kugenda maaso. Niyo omwana yamundekera era mulina. Yamukulekera. Nga muto era mulina naye nsobodde okukola ki? Okubeera naye. Ne ku lwa image entuufu siyinza kuddaawo kupokera maama we mugambo. Ate era nga era ne kyensaba maama we lutampokera mugambo tutunuulire nnyo ki? Omwana. Ebyaffe ebitaakwatagana bireme kubeera mu future ya mwana waffe. Kuba olwaleero omwana gwe mbadde naye okuva obuto ayinza n'okuba tamanyi maama we bwakola ki? Bwafaanana. Naye ebigambo ebyo abajja kubiwulira kuba kati eno ensi gye tulimu olwaleero eri modernized. Mwana w'asobola okujja information awantu wonna. Yeah. Kati nze njagala kuba advising. Nti mbonga bo batuule nga tebannajja na mawulire omanye ekibukkula empisa zammwe mbi bazadde mmwe twala baana maama wa fresh kid ne taata we ekyapa tutegeeza nti bampisa mbi kujja mawulire wano bwe mba muzadde talent lwaki temutuula yes taata Felister nawe yinza okwekaza ennyo nti tofuna naye nga tofuna bw'oba ofunyeyo akatondo lwaki togagabana na mami bw'aba alina bimuyisaamu oba ebyo bimunyigiriza n'otatunuulira nnyo bubi bwe kuba ffenna abaana babatusuulidde naye aweva maaki okuuma enkolagana ne image y'omwana olina okukkiriza ennyo wabeerewo enkwatagana wabeerewo ekifaananyi ekitambula anyway mujja kwonoona kaliya y'omwana abeere nga tainspiringa. Kuba tuyinza kundeetera mwana ate maama wa ayogera bino taata wa ayogera bino nange musembeze wange mubange. Okitegedde? Mwalimu wa tutegeerera nti tuzadde talent. And we need to pretend. Yeah. Tuyina okukkiriza tupuli abanayuganda kye batayina. Taata wa Felister baba amusuulira omwana yajja kukwata obwo busungu. Yansuulira omwana teyamulabirira biki omwana. Yes, yamukusuulira fine naye yamuzaala. Mulimu bangi tebasobodde kubasuula naye tebabazadde. Okitegedde? Ate era tetuyinza galantinga bibi byokka biteeka ku mukazi naawe oyinza okuba totuukiridde. Nebyo tetwagala kubimanya. Okitegedde? Kati yagamba okusinziira ku story abadde actually Faruku yasoose kola story. Agamba nti abantu bamwatakinze naddala taata. Nga tebaagala kuwuliriza. Era ekigambo kya singo kozesa agamba abasajja simanyi lwaki ffe tetuweebwa mukisa guwulirizibwa mu buli mbeera. Ng'olaba munnyamuvu nnyo. Nti dabayo tulina pulobulemu eri wano nti abasajja bwe bakwata ku baana abalina talent bwe bajjamu ekikumi ebiseera ebisinga bafaayo. Naye abasajja basudde nnyo obuvunaanyizibwa bwabwe. Okitegeera? Abasajja basudde nnyo obuvunaanyizibwa bwabwe naddala kukulabirira kukuyamba ku bakyala abaana. Nze nkugambye siyimirira kikumi ku kikumi ku taata wa Felister. Naawe oyina ebisobyo ate lwaki wayawukana ne mukazi wo? Uyekubirirawo n'azaala n'omwana oyo. Singa mwali temukwatagana ddde wano yandigyemu olubuto tebaziggyamu. Okitegeera? Ate ne maama wa Felister simuwagira kikumi ku kikumi nammwe mmanyi abakyala mulimu abatalina mpisa bulungi n'abatafaayo ku baana be muzadde. N'abatafaayo ku mwana ng'okoze eki? Ng'omuzadde. Nabo gyebali kati ku kino wenjagala mukwataganire ku lwafisha y'omwana wamu ekyata fresh kid wano nakibagamba ne bagamba maama ke yeesowoddeyo okulaga obuziinaabwe ne taata ne yeesowoddeyo n'alaga obuziinaabwe mutulaze omwana wammwe abo abayimbi be mulaba ab'amaanyi famire zaabwe ziri mu bizibu ne keevaayo bweti ng'ali ku ttaka nti muyimbi gundi wejoga nti wazimbira taatawo. Tolabirira taatawo
Wano walaba tata wanuaji bwe yavayo. Ya kula denti yali supportive yali mwalo. Yali supportive atina yayi miride. Na yayi miride. Nyombo jiraba. Obaya kusamba obaya kula chete bikwatako. Obaya abala bubi cheche kutwala yo. Ushikira. Yeah. So mulwane nyo era mwetaga ba PR. Kuchiche mufuleminga. Chinecho mwana wa mchaba suka. Omwana mukuriyeti ingire manager. Gwe nawe mwenyini omute. Oleme kumuyingiza mu family issues. Agaba manager baba bie. Babulaka market baba ba. Nawa la bazi baba ba. Manager akubalwa monitoring iyo nafu. Nebu ogama ti omwana yakola sente wezi mushivuru. Baba wa sente wezi. Baba wa sente wezi. Toi is accounting ana manager we. Accounting. Wa omwana gosula na ye aina agenda jota manyi. Echiba sunde mwena, kwa gala kumanejinga mwana nga toina resource. Chuvula basicha muuli lo mwana. Felister, nati yali yali ku social media ene bajibba. Ataga mama ya mvira kukumu kujibba guni Facebook ye. Aji nkubuli la, bata densonga za family mutalenti yo mwana. Nsonga za family tezigwa. Chachitufu. Tezigwa. Fenebi zibwebio tubiri na. Nite tubikure mbeze libana bafe. Aweva machi ndina ya ukana ni mama wa mwana. Usi musango. Tuwelite tu menti nze tu bi. Ata tu manja future jietuwe tuoroza tu hizo kuongira vina nabili. Nchene tu ndingano. Ya, yeah, you know. Chisobo kanyo. Kati, tuleke nyo kuwele reja. No kuwele reja ula maulile. Na yeta ata obwana ine chintu chayo gira. Ayagala mama situke kage na alame kumwana angamula vila uwe. Ati katila bayo. Katila usimaya chichara. Evisa evisi ingaba chala iwa wafumbo. Tata wa Felista mfumbo. Haa. Kati chichi nonyi chichi lete uwe. Alabileko yo mwana. Ah, mchala ya genda, ya genda. Mchala mzindi kilo mwana we. Nenda sewo. Aga machichi. Kenza hizo kutuga antirema agenda alabileko mwana uwe. Msikichajo mfumbo. Nenda sewo. Mwini mwana saji anganza bata inabogome ikiriza. Esa. Bawe wabaya mwa condition. Kumafe tuchi manyiti mkola akada nyuma. Aja alabileko mwana uwe uwe mfumbo. Jaya gala. Ovao ndi yale somo da gala. Nenda, omwana muteke kuboda agenda alabide mame uwe. Aja abada chikola angabu lijune, ya gamba omkazi yelu wachita chitikakona ajala alabida kwa omwana. Adi katila bayo, omwana ni mwamuza alababi ya tali maina. Amateke kakula gilo omwana ono kubeda na omkazi. Ushitakedi, katika mwabuze tata wa Felista. Omukazi oyo dala mama wa Felista bwaba mufumbo. Gwenzo gena no mulabira makago musajja. Ate abadeta gena abada kene we. Buba na mujoze basajja mujoga nkusanga nge wangi. Buba na mujozi. Omwana asobola kutambuzibwa na atukake wa mami weekend nasi bakeyo na de wadani. Ungambo ti mwaya ukana ebibyo na ibyaga na temuyinza kubera wamu. Tatagala love. Era yetaga tatse chicha so kamyaka musanga. Anda sebo. Na yaga na ndeka. Obulira ko gusembereza nge nyama futa. Nze manyiche binadiri. Omukazi mutufu. Yimwe mba mwaya ukana nawe. Tewali tabu mwana gwa yagala. Era yabagatta. Barabare sensonga zabwe za family ku mwana. Na yenze mbabuli da kino tajja kuweza mwezi murayi murayi. Omwala. Kastota adikevye family. Mbwatete mama ya ganyo kujia ukunda bakuru wache tamula vila wano ya gano kujia wano. Ngomwana sabulo kutambuzi wana atuke wa mama we. Chichu kwesi vya kumwani nyuna chari mwana. Tu inana mateka kekula gira mutamutu nuli langa business kasera kana. Aino kuzi sisi buwaba antubo mbi buwe ne mchala wo. Buwaba ina interest. Buwaba ta ina interest kuzo mwana wo. Ushikidi, kumana wote tuja kugaranti inga nyonti otukiri, dete tumaincha hawa ula. So, lekakwani kanyobu zinabu wa mukazi mauli. Chechama kuru, onomwana mwala, takwe yunuzanyo. Ichisoko onomwana mwala takwe yunuzanyo. Haiza no kujiweza kumina muka ganga yete gere, doba kumina munana na hako. Nasalao. Nasalao. Nse kankubuli la wasajabu naba kuziza wana mawala. Neba maliliza bagenzeri wa mama wawe. Omwano mwala asera na nyina. Tata feli. Felisi tatakuwe mazamu nyo kutuka kulangina mama webi songo. Bwana weze miaka tonja kudamuku mula wako. Naka eche chamu nyo. Omwali chaya gala chisolo kugira asoko mkaza agende kuku omusajabu. Teka we mkula gana wakati wano omwana ne mama. Aweka machi waluwe mibatabula. Na ye cho mwana chivere 100% nkola gana nyitadeu. Oyo mwana mwala
Uruwale roli na ya maina. Nene vyo yogera vyo na kumama we. Era kwe mchamu. Ndwe chuchem kugami. Era kwe mchamu. Duwa chacha bantu kwa natibali kusaidi ya musajja. Ono mwana mwala. Ono mwana mwala sarana njina. Gwene mwoko njero uchia mama we bigambo. Tewa kuziza wana. Omukazi na amukuza makagachi tawe na amalanga mwefulidi. Nga ya jane wa stepmother wa ondi. Wajane wa mama mtufu na haleta stepmother daga. So minu bibera o. Ono mwana mwala. Takuwe maza mwenye. Atiju gira bitono. Kubanga mwana bijakura agene stigwe. Tata ya agenda mkamera na yogere na mama chini. Mwine vya uwaula. Sebe vyo nafe vya atu waula na abachara. Vyo wazala mwabana. Nekuruwa future yomwana ne talent ye. Tula no muzikazi. Mutule wamu, muteisiganye. Chechitula ganti mulimu haka tola mkusoka. Muteisiganye ntipanai. Wadibiyato ora, neka tuina future jetu paredi nga. Singense na amalo kutege ranti na fefe njini, tuina vurugu. Omwana wafanyizo utawe kwa mukisa monene. Na hiyo omwana mpublic ya ino kutunulanga, ali supportive, ili mama na ili tata. Kubange chocho kukabu, chokula ganti, omukazi ono kalivayo na agamanti, omumu omwana. Waru wabachala watagenda kuu opportunities. Atenga juki la vivaino kupromoting omwano. Wabu otunulile bintu vyo nabiyo nebi tutimu dabana. Bili mbachala. Ebye bizanyo zanyo, ebye babies day au tuteli musaji ya bikola. Bachala wivakola program. Nebabi kunyumiri zanti wa gundi wa mulavi. Nega tobi maina bima. Wabu pate pate buola ba. Ba mama naba genekeri ya bakulebi vya sakati. Bona bachala. Nemwe bana ategera nti omwana ono irengeri jo yagalo mwefu za Mungu omusajja oyino muchala gwonyigiriza bagenda kukuba ekikono. Yasimaka sinja bikwatako. Obitide. Sinaba bitegera. Era madensa ba. Olukwa nti felate twe uli abulunji lero. Tubasibule. Kale. Kamba kubirize fena kulabirira abana. Bituza demba chala wadenga tetuku wataganyi uchuli na burunji kulira mbakubiriza atenga nsonga nkuru tuleme kulinda bana bafenga bafuse basita tuveyo atemu ulabu mwana afuse sita mfune ngeje mchando linga msungu mfune mbukomia mpale linge future yo mwana echoku minamu abasajja abali yeyo abaza alambakazi notala bidila mwana chibinyo. Nebo bato ina senda bana mugeze ko basembeza. Omumwemuli omukisa. Neba sajja banyenyeze chi watu wano tebalabirira bana bali eyo gavuka gato tubera nago kubia. Owa. Akume. Amen.